But we received the call at 11:45 reporting a fire at the Ministry of Agriculture. We dispatched our first machine at 11:48. And after, we dispatched more vehicles following the first machine. Our firemen tried to save some stores behind the Ministry of Agriculture. Exactly 1:30, we managed to extinguish the fire. As per now, we have contained the fire at the Ministry of Agriculture, and the place is now open. Because of the fire, it was just a negligence. It was just a kasasuro. Someone was burning the kasasuro behind the generator. After, you know, as usual, the heat was transferred through conduction to generator, and in that generator there was fuel. So that's how the fire started, to be transferred to the container where there was some chemicals. Tewali afiriddemu muntu njegeene eguddewo naye ate era ekitwenyamizaamu olw'abakozi abakwatiddwa nga bagamba nti ekivudde ku muliro guno kasasiro oyo abadde ayokebwa naye nga ebadde enkola ya minisitule eno bbanga lyonna bo baatandikawo ekyokero kyabwe ekya kasasiro ate ekintu ekikontana n'amateeka ag'ebyobulamu amateeka gennyini aga KCC teri akkirizibwa kuwa kya kasasiro kibuga Kampala etawo nga nva wali ewandegeya so nensobola okulaba nti omuliro gutuumuka waggulu ne tuyingira ne tusooka ne tujjako amasannyalaze awo wali eri ne ngamba bannange ababaddewo nga 2-3 ne ngamba mutandike tutandike okuyiwa amazzi omuliro guno guvudde ku kasasiro babadde bookyaka akasasiro emabega awo weguvuiridde ne kuba kakayumba kabadde bakabaddemu gaaso bakabaddemu biki ati awo tuviridde okwokya agitabatya stoweeyo.